Enteekateeka eno y'okugaba omusaayi egendereddwamu okukungaanya yunitsi z'omusaayi 8 era nga guno gwe mulundi ogwokutaano ng'ekolebwa mu Kalangala okuva mu mwaka ogwa 2018. Omukubiriza w'olukiiko lw'essaza lya Ssaabasajja Kabaka Essese omukungu Njuba Livingstone asinzidde ku mukolo guno n'asomesa abantu ku bukulu bw'okuwaayo omusaayi nga y'ensonga lwaki Obwakabaka bwajjayo n'ag'omu buto okulaba nga batalaaga Buganda nga bakungaanya omusaayi okusobola okutaasa obulamu bw'abantu. Emirundi egiyise tulabye nga amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka waliwo emisinde egiteekeddwateekeddwa ng'ensonga eri ku mulamwa gwa bulwadde bwa nnalubiri. Ekyamazima omulwadde wa nnalubiri yeetaaga nnyo omusaayi nga bwe mukitegeera nti aggwamu nnyo omusaayi. N'olwekyo enteekateeka eno ekitongole kya KIS n'ebitongole ebirala ebikikwasizaako ey'okugaba omusaayi etuukagana butereevu n'enteekateeka za Buganda. John Opondo nga yakulira ekitongole kya Kalangala Infrastructure Services Limited agamba abantu bangi abeetaaga omusaayi nga y'ensonga lwaki bo beewaayo okuwagira enteekateeka eno buli mwaka. N'akirambika nti okuva obulwadde bwa ssennyiga Corona bwe bwajja abantu beerabira nti waliwo endwadde endala nnyingi ezitta abantu ng'obuzibu buva ku bbula ly'omusaayi. Ekyamazima kiri nti obusujja ne accidents ebikyasiiza okukola ki okututtira abantu. Ate zino ze ndwadde n'ebizibu ebiyinza okukolebwako nga tulina ki nga tulina omusaayi. Rest Nakawungu nga yamyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala akuutidde abakyala okujjumbira enteekateeka eno kubanga be bagikulembeddemu. Eggwanga lyaffe liri mu katuwa k'omusaayi ate nga tebajja kugenda nti bagu exporting from China or Kenya or anywhere. So mwebale nnyo bannange mwebale kujjumbira. Tulyeheebwa Johnson okuva mu Uganda Blood Transfusion Services e Masaka agamba nti ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu kiragira okukungaanya yunitsi z'omusaayi 40 buli mwaka wabula nga kikyali kizibu okuzikungaanya mu Uganda. We have always projected as UPTS to have 300,000 emitwalo 3, but we find a challenge to even reach on that, whereby abantu abamu tebabitwala ng'ensonga. People don't take it as a serious issue. And we call upon you that tell your colleague, tell your people that we need everybody's participation. Yeroy Dembe Nakiboneka akiikiridde ow'essaza Kweba alaze obukulu obuli mu kukungaanya omusaayi naddala mu disitulikiti y'e Kalangala. Oba ffe tetwandibadde tetwetaaga musaayi obudde obwo naye waliwo bannaffe abalala abagwetaaga. Olw'ensonga eyo bw'ogaba omusaayi obudde buno osevinze obulamu obwo bw'otannalabako bw'otategedde. Doreen Nakajiri ne Robert Nsubuga, BBS Telefina.